Mekwano gyaffe abalungi tubalamusizza nate akawungezi k'olunaku olwaleero nga tubakulisaayo ku mirimu. Leero tulina essanyu ery'ensuso, tuze n'essanyu kubanga Mukama atusesezza enseko. Mukama atuwadde obujulizi abaali wamu naffe mu Sunday service. Twasaba Katonda era ne tulangira nti wiiki eno yakulira amawulire malungi. So twebaza Katonda nti mu kwogerako omukulembeze w'eggwanga okukyawedde yavuddeyo ate ne nati nezeyongera okugibwawo n'ataguluzaamu eggwanga ne lyeyongera okuba nti lyeyongerako okwo kukwetaaya. Twebaza Katonda nesse kumwebaza olw'ekyo kyatukoledde okuba nti abasooka okuweebwayo ng'abagezesebwako temulimu balwadde baatoolwamu. Nolwekyo Katonda akyatukumira likodi nti mu Uganda temulimu muntu yenna yafudde COVID-19. So twebaza Mukama olw'ekyo. Twebaza Mukama olw'abasooka okuteebwako nti Katonda yabakuuma era badde nga ssala yaffe bulijjo abakulembera amagenda n'amadda, abawonye mu mitego gy'omubi, abawonye mu ndwadde, okutuuka ate lwe tutuuse ne ku kino ekyokuba nti akeedi zaasumuluddwa, saluuni zaasumuluddwa, booda zaasumuluddwa. Nolwekyo twagala nnyo nnyini okwebaza Katonda olw'ekyo kyatutuusizzaako. Mwebale okusaba. Mugenze ku lekodi y'essaala mu ngeri eyeewuunyisa. Tukulungudde emyezi ena nga tetuli mu masinzizo naye ng'ate emimwa gyaffe tegisibiddwa okwegayirira Katonda, okuyita mu mikutu egy'enjawulo n'okusingira ddala okuyita mu Salt Media. Salt FM zonna Mukama azikozesezza omukaaga nga bwe yagutuwa gukoze omulimu gwagwo. Salt Television nga Mukama bwe yagiteeka okuviira ddala ku free to air okutuuka ku DSTV ekoze omulimu gwayo. Salt Media app abooluganda abantu bonna bali kuli. Twatuuka akaseera nga dola ze tulina okusasula mpitirivu naye twebaza Katonda nti mweyongedde bweyongeza okubeera ku Salt Media app, mweyongedde bweyongeza okubeera ku Salt TV, mweyongedde bweyongeza okubeera ku Salt FM. Ebigendererwa bya media eno awo kaakati bituukirira. Mwebale abayimiridde namwe ne mutusabira ne tusobola okuyimirira mu kulya ow'emyoyo, naddala okulya ow'emyoyo kuno okwaffe okutalimu kweyagaliza, okulya ow'emyoyo okulimu okulowooza ku bantu abalala. So era ne mabegako nakola interview ne mbagamba nti bannange ekituufu kye kino, njagala nnyo ekkanisa ziggulwewo, naye ekkanisa eziggulawo byebizimbe, naye ekkanisa ffe abantu sekinoomu Katonda abantu beyeroboza okutuula mu ffe tuli baggufu era tusaba. Era ku Salt FM, Salt TV tetussa mukono, tetussa mukka, tusaba. Naye nembaga nti nga tetunaba kudda mu bizimbe, tekikola makulu okuddayo mu bizimbe abantu bajje n'abaana baabwe ng'enjala bali bubi, saluuni nga nzigale, booda nga tezikola, taxi nga tezikola, akeedi nga tezikola, ekikubo nga tekikola, ebifo ebikolwamu emirimu nga tebikola, abusubuzi nga tebakola. Neŋŋamba nti ekisingako buli muntu waali akaabirire Katonda. Bizinensi sekita zisooke ziggulewo zikole, kubanga nga nze nzira mu bigere byammwe neŋŋamba onoopakira otya abaana, onoobatambuza mugire ku bigere nga temwalidde, muve ku kyaki muddeyo ng'era temulina kye mulidde. Ffe ku kyaki tunaafumba emmere, tunaaba n'obusobozi obayimirizaawo nga muze ku kyaki. So interview gye nali nasembayo okukola era nali nabagamba nti njagala nnyo ekkanisa eggulwewo, naye Katonda yagamba nti omuntu tabeera mulamu na mmere yokka wabula na buli kigambo era ekiva eri Katonda. So amakulu gaakyo nti emmere yeetaagisa, Katonda akugabule, akugabirire ofune emmere gy'ova ojje ng'olinamu amaanyi, n'omwana gw'oleeta agenda mu Sunday school. Nange mbuulira enjiri bwe ngimaliriza waleme okuba wankaabira nga sina kyakumuwa nga ntegeeza nti ennaku 3 nnya talya. So era ndi omu ku basanyufu ddala nti kyaki nga tennaba kuggulwawo, amasinzizo nga teganaba kuggulwawo. At least abakkiriza mwenna mu denominations ez'enjawulo mugenda mukkirizibwa okugenda okuddayo okukola.
mulimo gwaffe kati okuwanika emikono tusabe Katonda abakuuma amagenda n'amadda endwadde efulumire ddala baleme okubaako omulwadde gwe basanga mu community baleme okubaako omulwadde gwe basanga mu bizinesi mu offices ez'enjawulo wabula tweyongere kubeera balamu n'emirimu gyammwe girabe omukisa era Katonda yatuwadde service ey'enjawulo eyagimiisinze emisana ogenda kugiraba ekiro ebadde yakujaguza ebadde yakwebaza ebadde yakusinza ebadde yakutendereza ebadde yakusaba nga tugulumiza Mukama nolwekyo ndi musanyufu nnyo nnyini mbasanyukiddeko abali mu bitundu ebyenjawulo eby'eggwanga mbasanyukiddeko abali mu north mu east mu west mu central mbasanyukiddeko namwe abali emitala w'amayanja kubanga bw'obeera emitala w'amayanja nga abantu bokuno tebakola era buli kasente kookola kaba kakuyita mu buyisi ky'obalaba tuteekeddwa okusabiragana essaala eyo eyeetooloola omulokole n'atali mulokole ng'asobola okugimenefiitingamu kubanga oyo abeera asigaddewo aba agenda bafuukira ekizibu nolwekyo twebaza Katonda era njagala kwebaza abaweereza bannange abasumba bonna benkola nabo staff ya Salt Media olw'okugumiikiriza nga tuyita mu kaseera akafaanaganako bwe kati si kaseera kangu naye tukayiseemu tuyimiridde oba puroguramu ng'eno ey'emisingi oba puroguramu z'endala zonna oba njiri oba night prayer olw'okutandula night prayer tetulina akantu konna ke tusaba bantu Sunday service tetulina kye tusaba bantu ffe twakuba ekifaananyi ne tudda mu bigere byammwe ne tuga nedda bannange abaana bonna babanga babakomezaawo nga taata bamukomezaawo nga ne maama bamukomezaawo kugamba nga olaba nti tewaliwo wootandikira kugamba bw'oba olina omutima ng'olina obuntu bulamu nga ddala oli musumba w'abantu nga tolina wootandikira kugamba nti atowereze mobile money atowereze emikutu gye banayisaako sente atomanyanga obaweereze bank accounts biki byotolaba n'abalala baba tebabiraba so twebaza Katonda nti newankubadde nga amasinzizo tegannaba kuggulwawo atuwaniridde tetuwemukidde mu mbeera yeebazibwe Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo atuwaniridde tetuwemuse tetuwemukidde mu mbeera tusobodde okwekwatakwata n'akatono ke tulina ne tusobola okubeerawo media nesigala ng'etambula bamembers ba House of Prayer mwebale nnyo essaala abakadde b'ekkanisa mwebale nnyo abaweereza mwenna mwebale nnyo management ya Salt Media mwebale nnyo kubanga mwenna tukwataganidde wamu nze sisobola nga ndi nzekka naye nga tuli wamu nga tulina Katonda byonna bisoboka twebaza Mukama yesaala yaffe Katonda abakuume ku nguudo abakolera ku nguudo Katonda abakuume mu bizimbe abakolera mu bizimbe Katonda abakuume abakola mu saluni abakola buli wantu wonna Katonda abakuume ekisa kya Mukama kibeerewo kyegatte n'obulamu bwammwe Katonda yeegulumize abalaga obulungi bwe nabagamba guno omwaka tegusobola kufa era ndowooza abali bawakana kati namwe mupangulukuse mukiraba nababuuza ku Sande nti abange omwezi gwe gw'omwenda tinedda omwezi gwe 10 nti omwezi gwa 11 tinedda gwa 12 nti kati mutandikira ku kyogamba nti omwaka gufudde mutandikira ku kyogamba nti omwaka gufudde omwaka tegunnaba kufa omwaka tegugenda kufa Katonda kye yaŋŋamba ng'omwaka gutandika ge mazima era kye kituufu it is a year of opportunities akaseera ke tuyiseemu tewaliwo kye tutategedde bw'ogamba nti ffe we tuyise sirina kye naategedde sirina kye njizeewo oba weewuunyisa nnyo oba muntu mulala nga tolinganga ffe kubanga ffe tukwatibwa byonna kyenkanyi omugagga n'omwavu balina bwe batuuka ng'ennaku ebaluma kyenkanyi so twebaza nnyo Mukama tugulumiza Katonda nti at least mwenna muzzeeyo mpola mpola n'abataana bakuddayo bajja kuddayo kimu kyokka ky'oba omanya guno omwaka gwa opportunities twagabanya era nkyawo olunaku lwajjo ne tugamba nti bw'oba olina idea oba omaze okuloka so abamu capital mumulidde abalala sente ziweddewo abalala amabanja mangi nnyo naye mugenda gawona mugenda gavaamu
omutima gukumire ku Katonda ate saba amagezi ge akuwe idea. Life after COVID is going to be a good life. It's going to be a better life because we got enough time to sit down and reorganize. Abantu bazzeemu okuba pulaani mupya, abantu amagezi gabajjidde era nnyina essuubi ti omwaka gujja kugwako nga tolina mabanja ate ng'olina ky'okozeewo. Abaali bataliika buli kaseera ne babeyuka buli kaseera ne bakola batya, twafuna akaseera akatutuuzaako ewamu ne tumanya nti twetaaga okupulaaninga awatali kusamuka. Nolwekyo pulaani zonna ezikubiddwa muzinywezi okolesebwa kwammwe kwonna, naddala mwe ababeera mu vision night. Tubeera ne vision night every end of the year. Mwe ababeera mu vision night ebitabo byammwe ebyokolesebwa mubinyweze. Okolesebwa kwammwe Bayibuli etugamba kukyali kwa ntuuko zaakwo. Bye mwagala newankubadde nga tebinnaba kujja bigenda kujja. Habakuuku essula 2 olunyiriri olwokusatu n'olwokuna. Habakuuku chapter 2 verse 3 to 4. Agamba newankubadde nga kulwawo okwo naye kulindirirenga kubanga tekuwulirema kubaawo. So okolesebwa toyozaamu, essubi lyo tolyozaamu, obwesige bwo obunywereze mu Katonda. Toddamu kukkiriza kwogera n'abantu abatta okukkirizako, abantu abatta emmeeme eyo. Weekwate Mukama. Dawudi amwogerako mu Zabbuli 23 nti akomyawo emmeeme. Akomyawo emmeeme. Omusumba omulungi akomyawo emmeeme. Oluvannyuma lw'okuba ng'olyawo ng'olabika tokyalina pulaani, kati akatangaala akavuddeyo kagenda fuuka ekitangaala ekinene. Ayina idea ginyweze, ayina idea gisabire. Mu lockdown tubadde ne services nyingi ezitunyikira ddala mu Katonda. Twasoma mu Basessalonike ekisooka essula 5 olunyiriri olw'e17 nga lugamba nti musabenga obutayosa. Ennyiri eziddakawo zigamba temuzikizanga mwoyo. Nolwekyo Katonda tuleme okuba nga tumubaddeeko mu biseera biri ebya lockdown, mu biseera bya quarantine, ate ne tuvaayo ne twerabira ne byatukoledde, obudde bwe ne tubujjawo, tusigaze obudde bwa Katonda newankubadde ng'emirimu gitambula. Katonda yatugondezaamu. Abooluganda, osobola okuba ng'oli mu dduuka bulungi nnyo, ng'oli ku kasimuko, ng'otaddemu ka earpiece mu kutu okwesayidi emu, ng'oli mu kuwuliriza. Abali ebweru beefisizaawo akadde, babeera ku YouTube ya Salt, babeera ku Salt Media app, babeera ku live services ezibeera ku Facebook ya Salt. So buli omu yeegulira akadde. Ekintu kye tufunye mu kaseera ka lockdown tuleme okukifiirwa, tekikendeera, kyeyongere bweyongezi. Naye neebaza ttiimu yonna ya Salt Media, neebaza management yonna ya Salt Media, administration ya House of Prime Ministries International, abakkiriza mwenna mwebala okutusabira. Kabadde kaseera kazibu, wadde tetunaba kumalirako ddala, naye akasozi luliko bwe tukatuuse. Akasozi luliko bwe tukatuuse. So twebaza Katonda okutukuuma ne tutawemmuka mu mbeera efaanagana bweti. Tetubadde personal, tubadde wakati mu passion. Nchiddamu mu buweereza bwa House of Prime Ministries International, mu buweereza bwa Salt Media, tetubadde personal, tetubadde selfish, tubadde selfless, era tubadde ne passion, and we shall keep that by the grace of God. Tujja kubalowoozangako, tujja kubasabiranga n'omutima gwaffe gwonna. N'abaliddawo gwe musingi gwe twagala obbalekera, ng'omuntu ayimirira ku TV nga yeeyimiririddewo ne famire ye, ng'asaba ssente okuzikuyisa mu matu ne mu nnyindo ne mu kamwa ne buli wantu wonna wesobola okuyita. Twagala tubeere nga tuwulira okuva eri Katonda nga tuleeta gye muli. Mwebale nnyo ate abatulowoozezaako wadde nga tetuna kye tusabye, ne tulaba nga muzze nga mutunoonya, nga mumanyidde ddala nti bye tulimu si byangu, naye ne mutuwa omukono ogwa ddyo. Katonda akibabalire. Katonda akibabalire nziramu. Mwebale nnyo, mwebalire ddala abatunoonyeza mu kaseera akabadde akazibu, nga Katonda bw'abaako kyakkoleddeyo oga nti kanzirukeyo, wadde tebalina kye basabye, naye akaseera ke bayitamu si kangu, ne mujja ne mutuwa omukono ogwa ddyo. Katonda
akibabalire mbeebazizza ku lwa bannange bonna. So kaakati essaala ekyuse mu pulogulaamu y'emisingi olwaleero nkutegeeza nti kati essaala ekyuse. Essaala ebadde egamba nti Mukama tuggulirewo, Mukama tuggulirewo, Mukama tukkiriza okuddamu okuyita mu nguudo, Mukama ddirizaamu mu ssawa za kafyu, kwegamba n'abadde akkiriziddwa okuddayo okukola annyuka budde tebunnabaako na bwe bw'abadde. Byonna ebyo nga bigenze bitaggulwamu. Kati essaala eteekwa okuba ng'ekeera ku makyangega nti Mukama nkulembera, ndabise omukisa gye ndaga, mpa obukuumi, obulwadde mu nsi mwe buli, sitaani mwali mu nsi naye titumwagala. Ffe tweyagalira Katonda. Nolwekyo essaala eteekwa okusabibwa ng'eri relevant, ng'ekwatagana n'ekyogendako buli lunaku. Katonda akulabisa omukisa, ideas zo zisiimibwe, akugateeka abawagira okwolesebwa. Weewaawo eriyo abalwanagana n'okwolesebwa, naye gwe Katonda akugateeka abawagira okwolesebwa. So campaign zonna ffe mu House of Prayer twaziyimiriza, wadde Pentagon mubadde temukyagirabako ng'erangibwa mu misingi. Pentagon ebadde terangibwa oba mu Lanchawa oba mu misingi oba mu saavisi y'ekiro. Ekintu kyonna ekisobola okuggyayo ssente wammwe newankubadde nga kya nsonga ya muzinzi, a noble cause, twakiwummuza. Weewaawo nga byonna byonna bye tukola bitwala ssente, naye Mukama atubeereddewo atugabiridde, era namwe ababeereddewo era abagabiridde, era yessaala yange ababeererewo, eyaliwo aliweero w'emirembe n'emirembe, ababeererewo era abagabirire. So twebaza Katonda atubeereddewo era tugabiridde. In the near future nga byonna bigenda bitereera, yes, nga byonna bigenda bitereera, tujja kuddayo twembakinge ku projekiti yaffe bulungi nnyo ey'okuzimbira Mukama Pentagon. Mu kasirisaawo waliwo era ebipya ebadde bikolebwa, tujja kubibanjulira oluvannyuma, naye nga tetuwummulangako. Tukola mu buweereza nga mutulaba, ate era tusigala tuli ku buweereza ne bwe muba temutulaba. Tubasabira nga mutulaba, ate era tusigala tubasabira nga temutulaba. So bingi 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 bingi. Mikwano gyange bangi abankubidde ku ssimu nga banga ni musumba, weebale kusaba, wadde kyaki yo tebanaba kukkiriza ne bagamba nti we nali wenkyali, kyaki ejja kuggulwawo ebizimbe, naye bwe kiba kyakubatuusaako njiri, bwe tubanga abaweereza tetwenonyeza byaffe, enjiri ebatuuseeko ate ng'ekyabatuukako. At least mwe musooke mwenna mukkirizibwe mugende mukole, abaana bafune ekyokulya. Kibi nnyo abaana okuba nga tebagenda ku ssomero naye ng'ate n'ekyokulya tewali, n'ekyokunywa nga tewali, ate nga bawulira nga balandiroodi bakonkona. Kyakabenje nnyo omwana omuto omuyingiza mu bizibu by'ekikulu, n'atandika okugumya maama, omwana n'atandika okugumya abazadde nga balandiroodi bakonkona. Renti agenda mu maaso naye ne ssukaali temukyamulina, n'emmere tewakyali, emmere bw'eba ngerabise enva tewakyali. Waliwo yankubira essimu n'ampeereza message, n'ampeereza ka clip nga atabudde ebivaava vange ebintu byakoze tibabiryanga nako, akawunga akalabise naye ate enva tewali. So nga balidde ebintu bye batategeera n'abaana, naye ng'ekirungi tebitta. So twebaza Katonda abooluganda, twebaza Katonda, twebaza Katonda, twebaza Katonda, twebaza Katonda, twebaza Katonda. Ekitiibwa n'ettendo biddire Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo. Atuyisiza ng'eggwanga mu kintu kino, atuyisiza nga famire mu kintu kino, atuyisiza ng'obuweereza, nga ministry, nga makampuni mu kintu ekifaanaganako bwe kiti. Njagala okwebaza balandiroodi kubanga nze abantu b'ensumba mbayigiriza kukola, sibayigiriza kwebaka wadde okutuula wadde okusabiriza. N'omwana gwembulira enjiri, omuzadde oyo agenda okulaba ng'amudduseeko ng'avudde mu boys quarter mwabadde abeera nga boys quarter zigezeemu abapangisa, nga naye agenze kupangisa balala, atandika obulamu. So ndi musanyufu olw'abalandiroodi be naakategeerako, abasonyiye abantu abo ne mubasonyiwa renti. Mwebale nnyo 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 nnyo, mwebalire ddala. Katonda agaziye ensalo zammwe,
Katonda agaziye ensalo zammwe mufiiriddwayo sente za mwezi 2 3 4 abalala mwagabanidde wakati era kale abasazewo nti abapangisa baleeteko 50% nammwe mufiirweyo 50%. Praise God. Abagambye nti zonna tutandika fresh, tutandike na mwezi guno oguliwo, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abazi basonyiye zonna mwebale, ababasonyiyeko emyezi 2 tumaze mu kintu emyezi 4, abasonyiyeko 2 oba 3 mwebale nnyo okulaga obuntu bulamu. Abooluganda, ensi tekungulwa, tewali agenda nansi. Tufiiriddwa abagagga bangi mu ggwanga muno, ne tubalaba nga bagenze ne baga nti networth abadde bwati naye nga talina kyatutte. So mwebale nnyo abagagga b'omu Kampala, mwebale nnyo abagagga b'omu bibuga ebyenjawulo, okusingira ddala b'omu Kampala be nategedde nga mwasonyiye abapangisa. Mbasabire essaala ng'eva ku ntobo y'omutima gwange. Thank you so much. Mukama abawa omukisa era kibabalire. Namwe abapangisa mbasabira omukisa ate mubeere beesigwa, ezakkanyiziddwako nti ze munaasasula Katonda abagabirire era bw'ozikwata ziweeyo. Abantu abo batukoledde omulimu gw'amaanyi okutusaasira ensimbi ng'ate beewola ne looni. Banka bo ziba banja tezaabasonyiye. Ebintu bingi gavumenti byeta ku tteeko, naye abantu ne tukwatagana mu buntu bulamu obwo. So njagala kubebaza pulogulaamu eno ey'emisingi olunaku olwaleero. Mbebaza Balandi Road, mbebaza Balandi Road abatusuza, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Sinawulirayo nnyo Balandi Road abatusuza nga sente bazijeewo oba nga basonyiye oba nga bagabanyidde wakati, naye kiri wakati wo n'omupangisaawo. Kiri wakati wo n'omupangisaawo. Kati bano abakeedi tubategedde nnyo olw'okubanga balina abantu bangi be baakomodatinga, ne bwe baba bakoze ekintu kiri mu bantu bangi abasanyufu baba bagenda kwogera tukiwulire. Naye kyemmanyi nti n'abannannyini mayumba gasse kinnoomu ag'abapangisa musaasidde abantu bangi. N'okusaasira okusinga kwe kuba nti tewabaddeewo kintu kino nti kibunye wonna, nti mumenya enzigi mugyeko amabaati abantu mubagoba kabi. So mwebale for your patience, mwebale obugumiikiriza, mwebalire ddala era mwongere mugumiikirize. Naye era nkyasaba nga nsabira mikwano gyange betumanyiganye nabo ne betutamanyiganye nabo betusinganya ku social media, mbasabira erimwe Balandi Road abatusuza gye tuteeka otulo nti kive gye muli mu kwagala mu kuwaayo okulwa Katonda n'ensi yammwe, mwogere n'abapangisa bammwe mubasonyiweyo ku myezi 4, mubasonyiweko emyezi 2 oba mbasonyiweko emyezi 3. Ate bw'oba oyina embavu n'omutima ogwo ogugaba, Bayibuli ega nti emmeeme gabaagaba eneega ejjanga. Bw'oba oyina embavu ezo n'omutima ogwo, oli wa ddembe ogambira ddala nti emyezi 4 ngi basonye tutandikire mutandikidde okukola. Ennyumba ye esigala nnyumba yo, naye ate obeera otaddewo omusingi n'abaana n'abazzukulu kwe baneeyagalira. Kwegamba nga batunulira abaana bo babazzukulu bo nti abo baana ba gundi. Mu biseera bya COVID-19 yakola obuntu bulamu obusukkiridde, abantu yabaleka, twasulanga ku nnyumba ze, yatukola bwati ne bwati mu kaseera akakali akazibu ennyo. Oyo omwana mumugulirewo oluggi. Abooluganda, erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga zaabu, erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga amayinja ag'ebbeeyi. Bayibuli bweyogera mu kitabo ky'Engero, Sulemaani talina kigambo kyayogera nga kirimu okusaaga. N'olwekyo ekiri mu Ngero 22, Engero essula 22, mba njagala nnyo ne njogera ekigambo ne tukiwaako reference. Proverbs chapter 22 verse 1. Proverbs chapter 22 verse 1. Engero essula 22 olunyiriri olusooka n'olwokubiri. Bayibuli egambye bw'eti, erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga. Basoose ekyo, basookedde ku bugagga. Erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi. So osobola okuba n'obugagga obungi naye ate n'ofiirwa erinnya. Abantu b'osonyiye renti nga kiri waafu,
ng'olaba nti ddala embeera mwe babadde tibayinawo bajje kantu konna. Jjukira nti ne baba n'ate amasomero era gajja kusigala nga gatutunuulidde. Naye bw'otandikira wano oba okoze erinnya. Si linnya nti bakuwaane eyo, naye mu maaso ga Katonda ate ne mu maaso g'abantu erinnya eddungi lisingira wala obugagga okulondebwa. Engero essula 22 lunyiri lumakingi be abali ku TV mu lumakingi. Engero essula 22 olunyiri olusooka lugambye bwe luti erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi. Erinnya basoose kuligatta na bugagga. Minzaani kati eriko linnya na bugagga, naye erinnya lisinze okusinziira ku byawandiikibwa, lisinze obuzito ku bugagga obungi. Okay? Erinnya eddungi lisinga obuzito obugagga obungi. Engero essula 22 olunyiriri nga bulaba ku TV, Proverbs chapter 22 verse 1. Erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi. N'okuganja n'okwagalwa okusinga effeeza ne zaabu. Abantu bo bafunamu obuganzi, abantu be bakwagala, osingira wala ayina ffeeza, osingira wala ayina zaabu. Tusome erinnya eddungi, engero essula 22 olunyiriri olusooka. Erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi, n'okuganja n'okwagalwa okusinga ffeeza ne zaabu. Eri awaffe Masaka bagamba nti obumanyi bukira obuzira. Obumanyi bukira obuzira. Omuntu ng'ayina erinnya ddungi n'aba ng'amanyiddwa, abantu nga bamwenyumiririzaamu, asinga hiro, asinga omuzira akwata effumu, asinga omuzira akwata ekitala, asinga omuzira akwata ekitala n'engabo. Ng'olina erinnya ddungi osinga bajjenero. N'olwekyo ebigambo by'okusaasira abantu n'oyimirira wamu nabo mu kiseera ekizibu, we wava erinnya eddungi, we wava okuganja, we wava okwagalwa. Abantu basobola okwagala, oli n'akwatibwa obujja nga alaba bakwagadde nnyo, ng'ate matu otaddemu katono nnyo. Akantu ako akatono k'oteekamu kasobola okugulirawo abaana b'abaana bo enzigi. Okwagala Yonasaani kwe yayagala Dawudi kwaleetera Dawudi okugulawo enzigi. Naggulawo enzigi mu mulembe gw'abazzukulu ba Mefibosesi. Eyo ndi mu Deep Bible. Abasomi ba Bayibuli bakitegedde. Kubanga Dawudi yatuuka n'atuula mu birungi. Najjukira nti bwe yali mu dduka nga yiganyizibwa Sawulo, omwana wa Sawulo yennyini mu nnyumba omuli omulabe, ate mwe mwali n'omukwano, omwana wa Sawulo ayitibwa Yonasaani, n'ayagala nnyo Dawudi era ng'amubuulirako ng'amugamba nze mmanyi tolirema kufuuka kabaka. Naye ng'ayogera bw'atyo ye yandibadde omusika, ye yandizze mu bwakabaka. Naye munnange, omwana nga bw'abeera n'ekitaawe, Yonasaani yafiira ku lutalo n'ekitaawe Sawulo. Dawudi aba atudde bw'ati, era osabanga omutima ng'ogwa Dawudi bannange. Najjukira Dawudi teyeerabira. N'agamba naye bannange, tewaliwo n'omu yasigalawo mu nnyumba ya Sawulo, mu lulyo lwa Yonasaani, mukola ebirungi olwa Yonasaani. Ne banoonyanga bali omusajja eyagongobala, kwegamba nga bw'omanyi nti oluusi emirembe gikyuka, abaali obulungi ne babeera bubi. Omuntu ng'ali eyo talina na ssuubi, naye kubanga layini mwava waliwo yakola erinnya. Erinnya eryo eryakolebwa lyayamba Mefibosesi, n'asikibwayo n'aleetebwa ku mmeeza ya kabaka. Tomanya abantu b'osonyiwa nti olwaleero
tomanya abantu b'osonyiwa amabanja abamu osobola omusonyiwa ebbanja nga sente wali wazimuwa omutima gwe ne gusanyuka wadde si musabi nnyo naye buli muntu atomerwa ekirungi olwawo okuwulira nga yogera sitaani omizimu oba lubaale ne bw'aba nannyini masabo ekirungi bwe kimubaako katonda akuwa omukisa mwana wange katonda akuwa omukisa muganda wange katonda akuwa omukisa kubanga ffenna katonda ali omu katonda ali omu abantu bakyuka bukyusi bakyama bukyami ne badda mu bino ne biri naye katonda yatonda eggulu n'ensi ali omu katonda abo balina omubiri bonna ali omu olwaliwo pulogulaamu y'emisingi njagala gidedikeetinga awo kola erinnya eddungi kolayo ekikolwa ekirungi erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi yesu waliwo sente z'ogenda okufiirwa naye ky'ogenda okufunamu tekigula sente wangi ky'ogenda okufunamu tekigula sente wano mu uganda tetuli wala nnyo mu uganda mwennyini tulinamu abantu abaafiirwa amannya ng'omwana we tosobola musembeza mu kampuni yo nga toyina muntu ayina kalandira ako gw'osobola kusembeza mu bintu byo ne bw'oba oyina kibanda kya kutunda nku tosembeza bantu abo kubanga babateeka mu lujjudde nga banyaga ensimbi ez'eggwanga lino era bayina nnyingi naye tebayina linnya erinnya lisinga obugagga obungi bunafu ku linnya okwagalwa okuganja kusinga amayinja gano abiri ag'omuwendo feeza ne zaabu Proverbs 22:1 erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi n'okuganja n'okwagalwa okusinga feeza ne zaabu okitegedde oba oli musiraamu oba oli mukatoliki oba oli mulokole oba oli mwangirikani ekinaalaga ekituufu ky'oli kyekyo ky'ogenda okukola mu kaseera ke tulimu buli omu ku ffe alina kyasobola okukolawo baako ky'okolawo nga nekyokolawo kiri mu favors z'abantu omuntu kyasiga kyakungula ekyo ky'onoosiga geganaaba amakungula go njagala nnyo enjiri ey'amazima obutayimira wano okugamba nti omuntu kyasiga kyakungula kwata ennamba ya mobile money eno weereza sente nze siri musumba kikula ekyo ekyababbi njogera ku bikolwa osiga okuganja osiga okusaasira ojja kufunamu okusaasirwa abantu balaba okuganja mu maaso go naawe onoolaba okuganja mu maaso gaabwe ne mu maaso ga katonda waabwe ne mu nsi yonna regardless of your faith at this time we all have something to do weekebera olabe kiki ky'osobola okukolawo mu kaseera bwe kati naawe n'oba ng'otaddeko ettafaali ng'abantu bava mu kinnya omulabe mwabadde agala otuteeka katusooke tuwumulemu katono tuve mu kitundu ekisooka tukomewo nate mu kitundu ekyokubiri teweerabira nti erinnya eddungi lisinga obugagga obungi sigala ku Soloti. Amiina. Soul Television Femunyo mbakulisizaayo ddala mu bulango obwo butabadde bungi. Tubadde mu kaseera kalungi, akaseera ak'okwejjukanya kye tuyiseemu, akaseera ak'okwebaza abooluganda. Naawe kennyini weebazanga oyo akoze ekirungi. Mwebazenga ng'alaba, mwebazenga nga talaba. Musabirenga ng'alaba, musabirenga nga talaba. Kubanga kyaba akoze kirema abantu bangi. Abooluganda abantu bangi abasalawo n'agamba nti ajja kweriisa yekka. Abantu bangi abasalawo n'agamba nti ajja kwekusa yekka. Abantu bangi abasalawo n'agamba nti ebintu bye kaagaziye bugaziya waabiteeka. N'abiteeka waabiteeka mu linnya ly'okukolerera future. Abooluganda teri kye bayita kukolerera future. Naye at the expense of other people's lives. Tewaliwo kye bayita kukolerera future. Ng'abalala bakosebwa. Abantu abalala nga bafa. Abantu abalala nga banyigirizibwa. Abantu abalala nga balinnyirirwa. Naye nga tofaayo nga tokissaako mwoyo. Tekiriyo bwe kityo. So, kikulu nnyo okwewaayo n'ogamba nti kanneerekereze ekigambo kinzigiridde.
kanerekereze mwebale nnyo abeerekereza n'ogamba kanerekereze ku lw'abantu ne weerekereza ku lw'abantu abalala ne wabaayo omulala asanyukako ne famire ye nga gw'okikoze. So mwebale nnyo mwebalire ddala. Nziramu okwebaza balandiroodi b'ebizimbe ebiri mu bibuga ebitali bimu okuba nti mubadde so considerate ne muleka abapangisa ne musalawo ne muga nti abamu batandikire kusasula we batandikidde okukola eri we baali bakoma okukola babangibwa abali batasasudde naye okuba ne balekerawo okukola okutuuka le bazzeemu okukola nga bagenda kubangibwa kutuuka lwe bazzeemu okukola nga wakati awo ebbanja eribadde litiisa abantu awo nga waliwo evinze. Weebale nnyo weebalire ddala. Mukama akuwa omukisa n'abaana bo n'abaana b'abaana bo bonna bagweyagaliremu. Okay, tubadde tugamba nti nammwe ate balandiroodi abasuza abantu sekinnoomu abalina abapangisa bano neeri nga ye investment yo mu byonna ky'oba ojjukira nti okuddiza Katonda oba olina kuwola mwavu. Omwavu kasita omuwa ekintu oba owaze Katonda ebbanja Bayibuli bwegamba. Omwavu bw'omuyamba mu mbeera y'obwavu oba owaze Katonda ebbanja ate Katonda si mulyaza amaanyi Katonda ajja kukusasula. So tubebaza temukoledde bwereere ne bwe batakusiima Katonda aba amaze okusiima. Kubanga abaana b'abantu tetufaanagana. Eriyo gw'okolera n'obanga asudde mu kinnya naye tunuliranga oyo Katonda atwesigisiza obugagga bwe. Buli kye tulina ku nsi Katonda yakituwadde abooluganda. Katonda atwesigisiza bwesigisa bugagga bwe. Abagagga abagendedde mu COVID mu mawanga agaakulaakulana tebalina kye batutte ku bugagga bwe balina. Abagagga abaagenda nga si COVID tebalina kye baatwala. Mu Uganda tulinamu omugagga gwe nsobola okugerezaako nga n'abantu be tebajja kunyiiga. Ebintu bye nga byali buli wantu wonna. Kye yasobola okugabako ne bamwebaza n'afuna empeera yakyo ng'akyali mulamu. Ekyo empeera yakyo tewali aligimuggyako. Ky'ataasobola kukola bw'atyo tewaliwo kirala kyakifunamu. Katonda abikyusa nga biteeka mikono mirala. Katonda ye Katonda atwesigisa obugagga naye ng'agenda buwa generations to generations to generations. Ebimu biviira ddala ne mu kika ne biyingira mu kika ekirala. Omugagga gwe mba njagala okwogerako mu mutima mulungi ye Sebaana Kizito, John Sebaana Kizito. Tewali abuusabuusa bugagga bwe mu ggwanga lino. Naye ku bugagga bwe obungi nga ndowooza batwogereko Sure House kiriwa kye baamuteeka nakyo mu ttaka. Kiriwa kye baamuteeka nakyo mu ttaka. Yalina omutima mulungi, yayamba bannabyabufuzi bangi, yayamba abantu bangi, ekyo kye yagenda nakyo. N'olwekyo mukwano gwange nga tonabakubaya nti n'abaaloni nawe tebakusaasidde. Ekyobutakusaasira gwe tekikuleetera butasaasira. Mu pulogulaamu y'emisingi olwaleero njagala oyige. Kye bakukoze nga kibi tokikola balala. Gwe abalala bakola ekirungi ate mwate omumwono ojja amakungula aganaakuviirako ate okuvunuka kiri ekyoli atakusaasidde naye asigale nga yeewuunya engeri gy'okivuunuse. Okitegede kye ŋŋamba. So okuyamba kye kyatutondesa mu pulogulaamu y'emisingi olunaku olwaleero. Okuyamba kye kyatutondesa njagala okiyige. We were created, we were born to complement each others, to help each others. But unfortunately, with the works of the devil, people find themselves complicating other people's lives, putting others down. But we are supposed to lift others, to lift each other's hands. Tuteekeddwa kuyambagana. Nkubuulira nti ky'otakoze mu kaseera ke tuyiseemu tolikikola. Omuntu gw'oyagala owe ng'ate naye alina alikwebaza naye tagenda kwebazanga gw'oweeredde mu COVID. Ate nga ne kaakati wakyaliwo akadirisa ak'omukisa. We still see that window of opportunity
bw'oba oli landlord is the pressure. Abantu bwe batawuluzeeko pressure bawonyeeko pressure eyo. Omukyala ayingire mu nnyumba n'omwami banyumize ku baana emyezi ena bagitusonyiye, ennyumba esigalawo, esigala eri mu pulaani yayo nga bwe wagikola. Naye mukwano ky'oba ofunidde awo tekimanyi nnyumba, tekimanyi byapa bya ttaka, tekimanyi bugagga, tekina kyekimanyi. Nina mukwano gwange akedde n'ankubirako ku ssimu, alina bizinesi ez'enjawulo mu bifo eby'enjawulo, abadde essente z'abanjiba ndowooza zirawundinga mu milioni 12 awamu asasula 15 zibadde awo mu lwenji eyo. Naye nga bakama be bannannyini bifo bonna bamukubidde amasimu nga bamuga nti olwe background yaffe naawe tetusobola kugamba nti naataate ogenda kutandikira wano okusasula, ziri endala tuzireke. Naye tagenda kubeerabira. Nawe kuba akafaananyi omuntu abanjiba milioni 12 mu looni abamugagga. Naye n'omugagga era omuleka. Bw'oba oyamba lwa mbeera, toyamba lwa status. Bw'oba oyamba lwa mbeera ebaddewo, toyamba lwa status. Bannange n'omugagga yeetaaga era abantu abo bafuna obuzibu ng'anoonya omuntu ali mu kukolerayo ekirungi ne bwe kaba katono akayinza okukwata ku mutima gw'omugagga n'amanya nti Katonda akyamwagala, tekaba kanene, kaba katono. Kaakati ono soogedde naye bigenda wala. Naye nja kumukubira ku ssimu twogeremu, kubanga naye alina apartments bamusonyiyeza eri gy'akolera. Naye alina apartments. So enkya oba okwosa enkya nja mukubirako. Naye kyemmanyi tagwa kulaba programu ya misingi. Emisingi oba salt media y'abantu bonna munnanga abalokole n'abatali balokole. Abantu bafunira kuno ebigambo ebinaabawo omukisa ogw'obulamu n'obulamu bwonna. So kwali n'ekyo gwogo basonyiye. Ate naawe mu ssanyu eryo naawe funayo gw'obulesinga, naawe funayo gw'osanyusa. Ayinza okuba nga gwe toyina mupangisa nga bakusonyiye nga naawe oli mupangisa. Naye oyinza okuba olina omutembeeyi gw'omanyi nga ssente zaggwawo, oba wa bodaboda eya looni, oba funayo naawe. Nsaba guno omwezi nga tegunnaggwako, buli omu obeeko gw'oyiikiriza, nkuyise kuyiikiriza. Buli omu baako gw'oyiikiriza, funa we weenyiga. Funayo we weenyiga oyole ku mukisa guno, nkwegayiridde. Buli omu funayo we weenyiga oyole ku mukisa guno. Yes. Oyinza okuba tomanyi kizibu kya muntu era tagenda kukaabirira, naye nga bakusonyiye milioni 6. Katonda ng'akusaasidde sibaye emitwalo 5 obeeko nawe gw'ogiwa. Katonda ng'akusaasidde sibaye akakadde kamu obeeko nawe gw'okawa. Oyinza okuba omumanyi oba tomumanyi. Oyinza okusalawo n'ogamba nti kantambule nve eno mu apartment ngende mpitireko eyo mu nsokolosokolo. Oyitireko eyo ojja kusangayo omukazi omukadde, oba ojja kusangayo omuwala, oba ojja kusangayo omuvubuka. Omugambe nti Katonda antumye gy'oli. Antumye gy'oli, buno obubaka bubwo, amannya go totawana gassaako. Ajja genda okebera obubaka ng'omulekedde emitwalo 8, omulekedde emitwalo 5, omulekedde akakadde, omulekedde obukadde 2. Kati ng'oli gwe basonyiye obukadde 12 mu myezi 4. 12. Kyemmanyi kwali ku misingi. Musaba naye akonsidaringa bali mu apartment. Naye ate naawe gwe bakonsidaniza ali mu apartment, naawe osobola okubaako gw'oyamba eyo mu ghetto, ate nga si byakweraga era nga si byakweranga. Nyina omugagga gwe manyi alina ebizimbe ebiwera mu Kampala, ababe yali yabasonyiirawo, bonna yabakommunikatingira, era naye kwali ku pulogulaamu y'emisingi.
I salute you sir and your family in Naguru. Kwali ababa yabasonyiwa takuba kere si muntu wa kerere talekana naye ababa emitima gy'abatuula wamu yabagamba bakatambuzaako emyezi egi ebiri n'abagamba basale pressure tebeeraliikirira n'abagamba emyezi ebiri egiyise agibasonyiye nga tewanabawona pressure yagamba ndi batuggulire baggulewo biki naye ng'akimanyi nti abantu be gye bali bajja kuba beeraliikiridde. Abooluganda waliwo abantu be batuteeka mu mikono va mu bannabyabufuzi abatuyita abantu baabwe nga tebatwagala. Bannabyabufuzi boogera abantu bange abeegindi naye ng'ayogera bw'atyo nga ayogera ku bantu be ndowooza balinganga basiraves nti abatundanga buli kaseera ye n'afunamu byafunyeemu. Naye abantu Katonda baakuwadde ku akeedi, abantu Katonda baakuwadde mu saaluuni bakozi bo, abantu Katonda kati nze bampadde mu soroti, abantu Katonda baakuwadde yonna gy'oli nga gw'oli in charge. Abantu abo Katonda abakuvunaana not as in nti oba olina omusango abakuvunaana. Like I'm saying he has given you responsibilities. You are responsible for those people. Emitima gyabwe osobola ogikyamusa, osobola ogikkakkanya. So tuyise mu kintu kya myezi ena naye oli gwe njogerako we Naguru yabasonyiwa giri akawera myezi egi n'amanya nti kati babuliddwako obutuuliro bangi nnyo Mukama bamwesigisiza n'abagambirawo communication n'ebatuukamu. Buli omu yagendanga okulaga munne with so much excitement nti emyezi ebiri baginsonyiye gye tuyiseemu nga n'oli naye message agirina, n'oli naye nga message agirina. You don't know what you cause in heaven. Tomanyi ky'obeera okoze mu bwakabaka bwa Katonda. Kati naawe gwe baakikolera ka message n'okalagako ne munonga naye akalina, naawe baako omuntu gw'owayo obubaka obulungi, baako omuntu gw'owayo obubaka obulungi, naawe baako gw'osanyusa. Bwe bakusanyusanga ku levo yo naawe onoonyanga gw'osanyusa ku levo eddako. Ate naye bw'abanga awuliza purogulaamu y'emisingi naye ajja kunoonya gw'asanyusa ku levo eddako. Tugenda okumaliriza ng'eggwanga sanyufu. Nolwekyo twagala kubebaza ab'emitima emirungi ababadde bawaguzaako ku kiwagu kyo n'owagulako n'owaako omuntu. Kwegambanga oyina engeri gy'ozzenga okwasaganyamuuko n'abantu mu mbeera eno. Mukama akikubalire. Nsaba ne bw'oba ogenda kulinnya nnyonyi Katonda agendenga naawe. Nsaba ne bw'oba ogendanga kuyingira kibuga Katonda agendenga naawe. Waliwo omuntu omu era siru gwe mmanyi mu nsonyiwe kasa soogera mannya gammwe yeetema famire 17. 17 families yabadde aziriisa okuva pandemic lwe yabaawo okutuusa olwaleero. Families 17 bambuulirako kubanga banneesiga, bambuulirako kubanga banneesiga. Nangamba nyina kyempitamu nsabira nakola obweyamo ndabirira abantu bwe bati nyina famire 17 zendabirira naye saagala kulemererwa. Katonda wange saagala muswaza bagambe nti ate nalemereddwa baali bebaziza Katonda abawaddeyo omuntu. Ate kati mbagambe nti bannange mbatadde kati mbambateeraani oyo gwe n'abateera omukisa Katonda gwagenda omuwa abalabirire. Nsaba Katonda aguyise eno kubanga nze nasooka okweyama. Wonderful. Omuntu n'alabirira famire 17 nakati tannaba kuzita kubanga wakyaliwo akatonotono akakutte. Ate naawe alabirirwa Katonda bw'akuyambanga n'obaako ky'okutte. Sasula ebbanja not eryo ye yakuyamba. Oyo musindikire essaala naye naawe funayo gw'oyamba. Funayo gw'oyamba. Eno ensi yakuyambagana. God created mankind to complement each other, to help each other. The world would be a better place if we all cease to complicate other people's lives. Singa fena tulekerawo okalubiriza obulamu bw'abantu abalala. Nga bw'oyagala obulamu obulungi n'abalala n'okola ky'osobola
okulabika nti nabo babeera mu bulamu obulungi. Nolwekyo Bayibuli etugambye mu Ngero essula 22 Engero Proverbs chapter 22 verse 1 erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi. Kyobalaba nti oluusi ne mu byobufuzi omuntu asobola okujja n'omudidi n'aguyuwa abantu tebagaana zirya ne bawaayina erinnya. Wangi bye biseera bye tulimu nnyo okubulira ekigambo kino. Teweesigulanga ssente bajja zirya. Bajja zirya baleme okuwa akantu konna. Kubanga ekigambo kino ekyokulondebwa kigambo kigazi. Kankinoonyeeko mu Luzungu babalekerekeyo Oluganda ku TV. Babalekerekeyo Oluganda Engero 22 olunnyo lusooka erinnya eddungi lyakulondebwa okusinga obugagga obungi. N'okuganja n'okwagalwa okusinga feeza ne zaabu. Okay? Kanjinoonye mu Luzungu nga baba batereddewo awo ey'Oluganda. Proverbs chapter 22 verse 1. Bayibuli etugambye bweti. A good name is to be chosen rather than great riches. Eyo n'Oluzungu yakijjayo bulungi nga kijja mu Hebrew Aramaic. A good name is to be chosen rather than great riches. Loving favor rather than silver and gold. Kyova olaba abantu abamu tebalina mirembe nga ssente balina nnyingi. Kiki ekibabuzizza emirembe nga te ssente balina nnyingi? Okuganja, okwagalwa, awatali kwagalwa, awatali kuganja nga toli muganzi wadde weezizika ssente owulira bubi. So abooluganda program y'olwaleero tugiwaddeyo okwebaza Katonda nga n'emisingi nga neera nkyabo bwe yabadde. Twebazizza Katonda ate twebazizza abantu Ssekinnoomu. Mwebale nnyo mwebalire ddala naye era mbasaba nti wakyaliwo ekyokukola. Ekyokukola ekyo tukikole. Baako naawe gw'osupurizinga mu kaseera kano nga ensi etandise okudda engulu. Ensi ng'etandise okudda engulu. Baako gw'osupurizinga. Wakyaliyo abantu bangi abali mu bwetaavu. Bw'oba olina obusobozi obwo kikole. Fenga House of Prayer, fenga Salt Media kye twasobola okukola, twagamba katubasabire essaala, twagamba tugenda kusaba essaala etaliko terms and conditions, etasosola mawanga, etasosola madiini. Okuva embeera yatandika tewali kye tusaba muntu yenna. Era Mukama atusobozesezza. Bwe walibaawo obusobozi bwe tuli kusaba olituwa ng'otegerere ky'otuweera. Yeah. So, tusabe Katonda tumalireko ddala. Commitment yaffe twagikola. We contributed ku government nga abantu bali bubi. Naye ne tugamba ne bwe tudda ku TV ne ku radio. Abantu katubasinkane nga bwe beetaaga. Katwambale engato zaabwe. Tuwulire kye bayitamu. Tuleme kudda kuno kubatega binamba by'amasimu. Kubanga ababa kudaalira bali mu mbeera mbi naye nga ogamba oli musumba naye omusumba atalina kisa eri ekisibo. So akaseera akabadde kalungi tulabye ensiisira bwe zenkana emyoyo. Otegedde omusumba we yaani? Otegedde mukwano gwo yaani? Otegedde gurupu ze wali otambuliramu zaali zigasaaki? Lesoni za COVID-19, lockdown ne quarantine, abooluganda temuzisuulanga. Omukwano gw'ozimbye ne Katonda toguvaako. Nyweza Katonda, yagala Katonda, kolanga obulungi ffenna tuwangula obubi. Ngambye eki? Kolanga obulungi ffenna tuwangula obubi. Ku lwa Katonda n'ensi yange kanve ku Soroti kubanga ab'amawulire bajja. Ate amawulire g'oku ssaawa 3 ge mawulire agasinga era obalaba beeteeseteese dda babeera stand by buli kimu baba bakitegese dda. Tuyina omwoyo ogwo ogw'okweteekateeka, omwoyo ogwagala kye tukola.
Katonda nga atuwadde amaanyi twagala kukola n'amaanyi gaffe gonna okubaako ettaffaali lye tuteeka mu bulamu bwo omunnyo gubeere mu nnyumba yo nga gwa nsonga nolwekyo amawulire gajja bwedda mbalaba beeteeseteesa ba Salt TV ate ne Salt FM program lindirira ennungi ennyo nayo ejja tugenda betyo mpolampola emisingi gikomyawo njagala kujjukiza nti olw'okutaano lwa wiiki eno tetusobola butasula mu night prayer ey'okujaganya kujaguza live ku Salt FM, Salt TV, YouTube, Facebook, ate era ne ku Salt Media app. Amawulire amala amalungi gennyina abayudaaya betwali nabo nga bajaguza omwezi guno gwonna gukyali gwa kujaguza mu Isirayiri. Basazeewo tuddemu twogereko nabo olw'omukaaga ku ssaawa 9 ez'olweggulo. Nolwekyo ku TV ne ku FM tugenda kusaaka abayudaaya abo nga bali mu Isirayiri. Mukama atuwadde technology tuddemu twogereko nabo. It's a blessing to rehearse, to communicate, to talk, to have an interaction with the Jews. Nolwekyo balonda solo tenange simanyi lwaki naye ate era bumanyi lwaki kubanga twagala Katonda. Olw'omukaaga ne muno mutemyeko ku Salt FM, Salt TV tugenda kuba n'abayudaaya seeti ndala egenda kubanga nayo etubuulira ate butya omukwano gwa Afrika ne Isirayiri bwe gugenda okubaawo, omukwano gwa Uganda ne Isirayiri, Isirayiri ne Uganda, Isirayiri ne Uganda, Uganda ne Isirayiri bwe gunaabaawo. Ne muno mutemyeko lwa mukaaga olw'eggulo ssaawa 9 ku radio ne ku TV live nga ndi mu studio nga nabo bali eri. Ku lwa Katonda n'ensi yange Mukama abanjagalire mwongere okulaba ebirungi atugire ddala mu ddubi lino aweebwe ekitiibwa. Sigala ku Salt.